Olwaleero lwegweza omwaka omulamba mbukya yali Ssabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Archbishop Nkoyooyo ava mu bulamu bw'ensera wategekeddwawo omukolo ogw'okumujjukira n'ebirungi Katonda bye yamusobozesa okukola. Omukolo gubadde Namugongo nga gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwa Supreme Mufti Sheikh Sliman Kasule Ndirangwa, jjajja w'Obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge n'abalala. Ssabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda His Grace Stanley Ntagali bw'abadde abuulira asabye abantu okubeera abeesigwa n'okwagala ennyo Katonda basobole okuleka omukululo nga Nkoyooyo. Ssabalabirizi Ntagali ategeezezza nti omugenzi Nkoyooyo yali musajja njasabiggo kubanga ye yamulabamu ekitone n'amugya mu kyalo era nti atambulidde ku magezi ge yamuwa n'okutuusa olwaleero. I didn't know what he was thinking about me. Later, I was asked to bring my CV. A boy from the village. We competed, we were 4 of us. And I got the job. Omulangira Nakibinge atenderezza omugenzi Nkoyooyo olw'engeri gye yagattangamu abantu awatali kubaawula mu kikula na ddiini. Tukulaga nti abantu ffenna tusobola okukolaganira awamu nga tufudde ku ggwanga lya muntu ku ddiini ye. Yayimirira na buli muntu era nange neegatta ku abo abakakasa nti yali mukwano gwange. Omulabirizi w'ennamirembe the Right Reverend Wilberforce Kityo Luwalira omugenzi amwogeddeko ng'eyali ayagala Katonda we n'okwagala enkulaakulana. N'olwekyo ebyo tumuyigiddeko mu buweereza tusaba naffe Mukama tetuyinza kumutuuka naye naffe tukole ebyo Katonda by'anatusobozesa mu maanyi. Supreme Mufti Ndirangwa atenderezza omugenzi era n'asaba abakulembeze mu ddiini okufuula Nkoyooyo ekyokulabirako kubanga yali wa njawulo. Nkoyooyo yali kyakulabirako kirungi eri abasigadde. Nze kansabe nga bannaddiini ekintu ekyo tukitwale mu kuyungagana mu nkolagana otujja okusitula okuzimba ensi yaffe. Namwandu Mama Ruth Nkoyooyo yeebazizza abantu bonna bababeereddewo mu kiseera eky'okusoomooza kye bayiseemu. Wabeerawo ebisoomooza ne mukaayanamu ng'abantu ekyo kibeerawo naye nga tubadde bumu. Mwebale nnyo bannange, mwebalire ddala. Eyali Ssabalabirizi Nkoyooyo yali musaale mu kuzimba ekkadiizo ly'abajulizi Namugongo era nga we yafiira nga kimuli ku mutima. Ddamba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.